bakojaka pimpino tuliyo bakojaka pimpino tugezaako kunonya eddagala abaana baffe bapimpine azinyo kupimpina ogenda je postinga ku page yange twagala tubawe eddagala abaana babere batabu nnyo nga buli kimu asazi omuliro gumujiyemu ge bisumuluzana ali kulya kola ki ne wali waba kasajja abanda bikiro kubira bisumuluzana ngangaliwa muni mwe bisajje sajje byo kati binda usi ebyo bya bisumuluzana ali kulya kikitanya naye njagala kana kantu nga kagenda kubijjamu empewo eyo akube kisumuluze ki kimu kambano gene kana akava magombe omanyi akava magombe gwe buno buva magombe buno buntu bwa tabu nnyo kanoyenga buyenzi nonywamu egundi embweti n'olyoka olaba buli lusaza lumbwe luti bakonako obukonyi ng'owisitukirawo kabiri tebalinda kuzuukusa si byakuzuukuka mbw ate biki abasajja bakabiri tyakamu nga babebekuulu oyogedde bebekuulu ate obogeza kundawusi twaligezeza ku gundi oyo bebekuulu ate abaana bamwogerera mbw akasumuluzoke Kafreshi kidi. Mbuba wopichi bumpimpi bwebuti. Kati tusumuluza tuwotwo. Kati kasumuluza kabebe kuyo. Eji ne atuswaza nya basajja. Nebikazi nebivayo nekino kine. Bad black. Bad black kiringange ekyamaje kirina kala 10. Namwe wanira ko se. Bwokira wenzo bwa kyamba de kyamba lo kyamaje ne sono kimu. Na yengenda kunogera bebe kulu eddagala. Mbadde njagala kutumalo dimuwa. Bad black de ya mugezeeko. Ekituufu. Ali mutenda. Ali mutenda ndi bebe kuru. Olaba nti omanyo waliwo nsimanya nko jja chimbo wasimanya obani ko jja chimbo. Ate okugamba abantu mbu simanya nko jja no muchala. Botabu atakola nga nkudiza sente zo. Kati tugenda okola. Tugenda kwata bebe kuru. Tetumunogedde ku tete ntabulamu. Etete. Ale tete lijja kumuyisaawo nnyo. Ndaba ono waliwo n'ekifo abakazi. Ayinza okuyitaawo nnyo. Paka tumutabulira ekintu nga kirungi anaawe tusasula. Omanyi abo babebe kulu wadenge gye bali mu NRM. Baayonooneka ne sente empe. Balina sente. Ate sente empe zoonoona. Zibanga mwenge muwe. Kati bebe kulu ne bwakwata n'agamba nti njagala wano Kampala yenayina tumufuula eddungu. Sente ate yazikolerera. Naye omwana avaeri nga yazikolerera nga Bobi Wine. Kati ngenda kukwata bebe kulu. Kishi bebe kuru ya numa akuyingire mu mpale abasajja banyampi oyogerako bwogezi bwati nakuyingire eggwale kati abadde ampulira mbadde mbadde nkyakugamba nti waliwo abasajja nga Bobi Wine tubadde twagala kuwa gundi bebe kuru eddagala ne lwetulimu wa Bad Black ayina okubeerawo Abere kumpi. Olulimalo dinywa mwedda chikasi. Bad Black nga ali mu kisenge. Ha, tatukira kazo wena. Eh? Watukira kazo wena. Yetagaba ni Bad Black abawu ku. Watukira kazo wena. Kakazi katwa abakase. Bad Black abawu ku. Njagala ba Bad Black abo. Olimu no mulalawo yani. Gundi ono. Donizera. Abo. Ha! Narongo. Abo. Njagala akakase Nalongo. Ate singa ne Stella Nyanzi tabadde mu kkomera. Abadde naye amusobole. Naye waliwo nekino ekikazi kino ekirala kino. Kibeera nnyo era ku gundi okwo naye nga nakyo kinyumanyuma abasajja. Kyani. Wekiri awo ekirali kiddonizera waliwo kino ekikazi ekirala awo. Bannange nkyerabidde. Nja kukikujjukiza kitera okubeerako okwo kyogerayogera nnyo kyasamanyasamanyo. Aha. Kino ekyabadde mu People Power. Mundi ani kine ekyeru ekyagaviiri ekyakisunsu kyenkoko ekyekikokootezi kiyitaani Fulufiga. Mbadde njagala abo bakazi basatu Bad Black, Fulufiga, Donizera babeere ku listi
Kurodi test. Unafuma unaingira unaimf. Road testing. Road testing. Unafuma unaingira. Tumunogera akagundi. Tumunogera kachikati. Kauchi uchi kanu. Obaka uchi uchi. Gireno kubuchi uchi. Tumutere kone kupera. Gireno kubuchi uchi abantu bagulabe kubanga. Bunobuchi uchi ogulaba sebo. Bwatabu nyo. Ne? Omusajja omukulu ogamba oti anti tebagala kunoga madagala. Besibye mbikoko, bikoko bya fako, bikoko bya fako. Atumutwalira akawuki wuki bebe kulu ajja kumatira. Omanyi mbeera bebe kulu ajja kuliddemu. Nungi nnyo tekusobola kuzitosobozesa kubeera n'amaanyi ga kisajja. Anti buno obuntu bugenda mujjamu obunafu obwo. Alyoka atabukaati, atabukaati buli lusaza, buli lusaza. Bebe kulu wamuguddeko. Kaye eddagala liwedde. Omumaze? Eddagala lya jjajja. Omuwulizo mulungi obadde olaba eddagala lya jjajja ku TV yaffe eno. Temuvaawo, tukomawo. Amina.